okwongerayo enteekateeka ya munnaffe omugenzi Evelyn Lagu, kubanga kyali kirooto kye okukola show. She yasooka gye yali ategese ng'akyali mbulamu bw'ensi eno yasazibwamu, ate n'ayagala okukola olwo yayiiya ate okwagala okukola endala, Mukama teyakkiriza, obulamu n'abuvaamu bw'ensi eno. Ne tulowooza nti nno ky'amakulu nnyo olw'okubanga okulangibwa kwali okulanga sho kwali kutuuse, ne tugamba ky'amakulu tutuukirize ekirooto kye, kuba ekirooto kye bwe yali ng'ayogera yagamba nga byonna mbikoze, omwana wange ow'okusula nfunyeewo, njagala mulekerewo ka bizinesi. Era ekigendererwa kye kyali kyakukola she eno alabe ng'afunamu ka kapito atandikirewo omwana we akati akalimu. Ensonga lwaki twafuna ekirowoozo ffe nga ffe abaali ku kakiiko, kuba oludde yali amaze okulonda akakiiko akagenda omuyamba okutambuza ebintu ebyo wano ku Papa Sport. So akakiiko ne kasalawo ne kagamba ndowooza tugende mu ki, tugende mu maaso. So ekituleese olwaleero kwe kubategeeza mu butongole nti twasazeewo ng'ennaku z'omwezi ttaano, luli zaali 28, naye olw'okuba oluba nti nno twafunamu okutaataaganyizibwa, naye twagala tweteeketeeke bulungi kwe kusalawo nti ng'ennaku z'omwezi mmeka, 5 November. So mwena bannamawulire mwebale kujja, twabayise okusookera ddala twagala tubasabe mututambulize ensonga eno ku bwereere nno awatali yadde nnusu, naye ne mukkiriza nammwe ate ne mujja mu bungi, nga tewali gwe tuwadde wadde ka transport, yadde gwe tusuubizzaayo siringi 5. So muli banjawulo nnyo, era katusabe Mukama ekintu akiwa omukisa tukitambuze nnyo, buli omu ali eyakole ki, buli ali eyakitegeere. Gwe eyali mukwano gwa Evelyn Lagu, manya abantu bangi bamwagala, bangi tebajja Mukama era nga balina bye bamukolera, naye nga ba Evelyn abantu bakola ki, bamwagala. Tusaba tukifundikire bulungi ekirowoozo kye, okwagala kwe kintu kyali awishinga kitukole ki, tukituukirize. Tujja kuba ku Papa Sport, tiketi ya 200 ya VIP ya 500, emeeza twagambye kakadde naye gw'osobola ganze enjiguzi 3 okusinziira ku kiki owulira eri obulamu ki, eri obulamu bw'omugenzi. Kyakubiri buli muzadde ali eyo awandyagadde oleke omwana wo nga omuteeseteese. Ekigendererwa kyaffe kulaba ntwempawalinga omwana ono, kyonna kye tunaaba tufunye akitwale, nga ffenna tekuli akolera musaala yadde atya yadde omu. So kwe kwagala tukole press conference eno, bannaffe bangi abatali wano abanjagadde okubeerawo, naye nga bajja kubeerawo, abayimbi bangi buli gw'ogamba ga nja kukola ki, nja kubeerawo. Naawe omuwagiza ayagala okuyimba obanga omanye ennyimba za Evelyn Lagu, tugenda kuteekawo embeera nti osobola okusaba naawe n'olinnya n'oyimba. Era twasazeewo tukigambe nti nno light a candle for Evelyn Lagu, tulina okukkiriza nti nno okukoleza omusubbaawa gw'omulala tekizikiza gugwo oba tekiggwereza gugwo. Kakati waliwo omusubbaawa gwa Evelyn Lagu yatulekedde gwe guno, twagala tugukole ki, tugukoleeze nagwo gwake ng'omugenzi bwe yayaka, oboolyawo gusinge nawo. Tomanyi ate nagwo gulikoleeza owoogwange oba gulikoleeza omwana wo, gulikoleeza omwana wo. So ensonga yeeyo lwaki tuli wano ne bannaffe abali wano n'abalala abataliwo, tusanyusa okubalaba. Kusaidi yange eno bwensobola oba esobola bajja kwekweyogerako, waliwo mwannyinaze Sophie Gombya kasita yafumbirwa, tukozesa nnyo erya bbaawe Gombya kale nabukawe ngaali ku kakiiko akateesiteesi, waliwo mwannyinaze omulala n'abatanzi aliko Canada kataliwo naye nga munteekateeka mwali era ajja kubaawo, waliwo munafu Fifi agenda kubaawo, waliwo Shamim, waliwo Osebogwani wangi yogera nnyo Okech Isaac omwana ono yakola ekyenjawulo mukwano gw'ono, naye yasalawo naga nti nibajjanja bamaama onubulibaga asitula nga wano asitula ng'akola bwati, kisangika emikwano bwe gityo webali kuba mukwano mulungi n'okuba nti ngabulidde omuntu etubeerawo n'ono yenyininyini sebo anjagange nze Kasavu Fred nga ye omwana w'omugenzi Lagu omukulu oyo tujja kitwa nti yekyeyamaani w'enteekateeka eno mwami Bosa, kuba yabadde ne Evelyn ebbanga lyonna ate okusingako ffe, abeera naye mu gye bazanyira emizannyo yafaayo. Evelyn ng'era musimu z'asooka okkuba eya Bosa ekola ki, yesooka then ezabala ne ziryoka zivuga.
sebo sababu kwa ucho ugamba kiri abantu bafe bintu kene ba abara msiza banange mijeba leko cha mikisa muvi nti twandibadde mukiseera kino nga munnaffe atudde wano Evelyn naye Katonda bwatu teyakyagala kibeere bwe kityo naye olw'okuba nti kyalimu nteekateeka ze ate nga tyakitandiseeko tuba butakyongerayo mu maaso twandibadde balumbya amanya gangi ngomukuru bayegede enze bosa serun kuma mbadde nnyonyo ku lusegerwa Evelyn ebbanga dene paka luyaso mukono gwo mukago gw'enkomerero ne tusalawo kubanga lw'okuba olukiiko lwali tumaze odulondebwa nga kuliko mukulu papa Meseach Ssemakula shamimu dena n'abatanzi fifi n'abalala atenga netebo zazi andiso okutondibwa netusala tukyongere mu maaso wadde amaze okufa n'olwo nteeka olw'okutaataaganyizibwa okwali okubabu yafa wiiki ngeemu n'ekitundu bbiri awo nga tewali kisobola kugenda mu maaso paka lwe tusazeewo olwaleero okubategeeza era ebibuuzo bibadde bingi she n'agenda mu maaso oba ekomyawo naye mukama mulungi nti abantu bonna nga batugamba banne mu kitwala mu maaso ekirowoozo ky'omugenzi kiveeyo kuba guno mulundi gubadde gwakubiri ng'ategeka ekintu kino ogwasooka mwakira bakisazaamu ku muganzi lwazza ati kino gwe mulundi gwogwokubiri ate n'afa ate ng'ebimu ku bigendererwa bya Evelyn yayagala nnyo ensi emanye ekikwatagana n'obulwadde bw'ensigo wadde nga ssente azeetaaga ti abantu bangi abalwadde abali abalina obulwadde bw'ensigo naye tibafiiriddwako kimala naye yana ensi ntono era tubasuubiza ku lunaku tujja kuba n'abakugu abajanja b'obulwadde bw'ensigo tujja kuba n'abalwadde b'ensigo bennyini batubuulire ebiki bye bayitamu tujja kuba wayo akadde mukama wange boogereko eri abantu kuba tusuubira okuba nti kyetaagisa tumanye ffenna kubanga obulwadde bw'ensigo tebulinga bulwadde obulala ngenda kuza omwezi 5 November ffenna tugenda kubeera ku passport okuyingira emitwalo ebiri ssente zigenda kutuyamba nnyo kuteekerateekera munnaffe ono Kasavu Fred kubanga abadde nga takola ate mutonga emulaba byonna yabiyimiriza asoka janja mama kuba yabaddewo tweyansanye kakati oli munnaffe ye rota naye muyimbi mumanyi munnaffe oyo mukyala oyo naye mukyala muyimbi mumanyi naye nga abadde mukwano gwa Evelyn nnyo abalala bonna abairi famiry nsaba muyimirire babalabe kuba tetusobola kwanjula omu ku omu abo ebairi famiry Evelyn gyabadde akola ki gyabadde aguga emaje ag'okuttaka agagenda okubatuukako eyo nsaba bwe babatuukako abo bonna nga wazibairi famiry muwagire Evelyn abantu bangi musobola okugula n'oga siriiwo nze ndi bulaaya naye n'ogula netuwagira ekigendererwa kyakuwagira mwana ono okulaba nga afuna akasente so kyekyo mutuule bannaye bifonga sinabata ku bibuuzo nja kusaba mutabani waffe obeeka ebigambo by'ogamba abantu 2-3-4 then tugende maaso kuba tetwagala kubuusa maaso ng'oliwo mu kifo kya maaso za bannayuganda mwenna abayimbi abazanyi ba firimu ne bannamawulire nsanyiza okuba mu maaso gammwe mu kaseera kano bwe bazanya okunnyamba n'okumbeererawo ne muganda wange ono Isaac paka kituuse kati mu bulwadde bwa maama waffe ne mukujjanjabwa ne mukuwona mebaliza ddala era nsaba mukama ayongere okubawa n'okubagaziyiza bonabona abanyambako bemmanyi ne besitamanyi nsaba mukama ayongere okubagulira enzigi nze mama wange abadde kitundu kinene kunze so nafiiriddwa nnyo era n'olwekyo nze nganze namukoleddeyo oluyimba embala enjagala okupafoominga ku sho nga ndiweereza bamaama bonna na buli muntu alina maama we nga masaa mwena mujje mutuwagire so tukize kyoto kya maama wange kyalina ekyokukola sho with intentions nti yali ayagala nfune wentandika kuba abadde afuulaba nga nteekateeka so nga ayagala nfuula nga nteekateeka then nekirala nti balina sacco ku dialysis plant yaabwe balina insurance account nga yali ayagala nako naye kuteekayo ssente nti omuntu wabage kuba obulwadde bw'ensigo busobola okukwata omuntu yenna yenna tebuliko nti onanywa nnyo omwenge tebunanywa nnyo kino tetumanya bukwa so it can happen to anyone so kitoka ku muntu yenna yenna
so nga yagateka yosendeza emergency kuba omuntu ajanga tamba abadde tamanyi chimuluma atamanyi chimuchayitamu omuntu ono ngatana na sente zitandika kuba sente zibana nnyingi so insurance eno webeerawo ne tutekayo sente oli wajanga ine chizibwa solo zijayo na zeyambisa obulamu ne bugena maso naye engeri jasasula mu mpola nga mazo okusettinga pace so nga nacho chali chimu kubiroto bye kuyambako kubaladde bensi gwe naye yali mulwadde nga yagala bayamba nokola awareness okutegeeza abantu obulwadde bw'ensigo ngera yanagwe kikwatako ali wiringa so tuyambako petuli wiringa tekamu obudde n'amaanyi tukola campaign za awareness mu masomero ne mu institutions ez'enjawulo okuba kwenye tuchusako mu ggwanga webale nnyo eyanziza nnyo ndoza kugenda empoweringe agende mu maaso ndowooza kati muli baddembe okutubuuza ebibuuzo tusobole okukyanguya akasana katutta tetwataddewo byakunywa lwa nsonga tunoonya ssente tetwagala kuzoonoona ate bwe tuzoonoona ate ezandiyambye okuwa abantu transport okunoonya ssente endala twandibadde tuzinywete so kaana kambaata sitayiro so abuuza ekibuuzo tukwanira nze eva ngamba abantu nti okujja amangu kisinga byonna tegedde okujja amangu kitegeeza byonna bikolebwa mangu ate era ofuna ekintu ekimala bulungi so tujje mangu enzigi zijja kuba nzigule from morning tegedde bw'oba osobola okujja n'obookinga teboyo nja kusaba bwe kuba nga okusiima kw'omukulu batuwe namba gye banakubako singa baba babookinga so tukiza ntusabe tugabe namba ye yes sir Freddy obazi mwembi tusokose simu ya Evelyn yenye simu ya Evelyn Lagu yenye yes okay tukose simu ya Evelyn kakati simu yo jisome omuntu yena ayagala okola bookings omuntu yena ayagala okola bookings okuyingira kwa mitwale ebiri VIP ya mitwale etano ne table ya milioni emu enamba ya MTN edi 0776 424237 0 7 7 8 42 42 37 esoma nakabira Evelyn then Airtel edi 0752 722 741 0 7 5 2 7 2 7 4 1 esoma Kasavu Fred so inambezi ziweriddwayo ze namba z'omugenzi era munaaba mukubi omwana ono twagadde tukikole nga kya bwerufu omwana ono essimu yajja okugikwata yajja kuturipootingira mu treasury yaffe bwakwata ssente bwaziteekayo tusobole okutuyamba ku accountability tetwagala kintu nti baagamba bagenda ku ssente z'omwana atwagala tuli ng'ate omwana yennyini yazikola ki yazikwata yennyininnyini nga gwe ziyitako amanye ssente zikoleddwa ujiba mitwale ebiri amanye nti twafuna ebiri kweziba milioni atano amanye twafuna meka atano so kintu kya bwerufu saba tudukirire omwana ono esimu ezo tuzikube tubookinge nebo batubeere ubookinga abalala batuulewo saba bayimbi bannange tusobola fu okusalawo nitugamba tugenda kwebeererawo nga pe balabi pe bayimbi ekyo nakyo kisoboka ekikalo kya tusobola okugitandika ne tutandika ne Evelyn kubanga fenna tomanya mwana nga bwagambye tumanye enkyaggwa olwala ensigo oba omwana wo yaligirwala oba muzukulu oyo yaligirwala nga toliiwo naawe aliyo so bw'otandika obuyambi ku ssaawa eno kiraga entandikwa ennungi nti tomanya naawe kiyinza okujja gy'oli so bayimbi bannange mwenna olwo lunaku nsaba nga ttaano tetulina muyimbi getugenda gaa nti ono oba ono oba ono oba naye abayimbi bonna okusinga bonna basinga bakkiriza nga ttaano November tubeerewo ne bonooyimba oluyimba lumu ne bonooyimba ekitundu ky'oluyimba ne bono ojja ku stage n'okuba engalo ojja kuba owadde Evelyn Lagu support nga tulaze ne solidarity n'etandikwa ennungi kwolwo it is a surprise to us all okuba nti n'omwana agambye nti agenda kuyimba which is okay omwana wabanga alina talent era tujja gisupportinga bw'aba agirina tujja kukola ki bw'aba agirina tasobola kukoma oyinza okwekanga ze tugenda okuwagira kwolwo zigenda kubanga z'empowalinga ki njagala okwebaza media houses zonna zonna muli very positive about this olaba muganyina otubuuza ebibuuzo biri bye mutubuuza bulijjo ebikaawa
So mwebale nyo mwebale dala jalo kwebaza sokera dala next media yo yavuddeyo ne basalawo ne bagamba nti kubwerere tebagala kintu kyonna bagenda kukola ki bwetu bagenda kulanga so bwetu tusaba ne media house ezendala kyufu sente tetukola ki tulina naye nga twagala tulange ekintu kya Evelyn Lagu so tusaba kama baffe mwina abali Evelyn Lagu yali ayimbye ko joli yali akuyimbiddeko yali azze yakoze ku mukulu yali azzeko ku mukolo gwa media good house yo aji abadde ajjayo bingi abadde abyetabamu bakwate ku bwerere ba customers ba Evelyn mwina abayimbidde ku mikolo gyammwe olwe lunaku we tusaba tukole ekintu kino tujuzeewo wano watono naye tujuzeewo kole naye gyali ajja kumanya nti be yayitanga mbali bakola ki bamwagala so wabanga tewali bibuuzo birala tugenda kugalawo tumalirize Kali. Wabu kete jaya kali.